Omu pira wakati wabalenzi na abawala mbitundu vye Chibuli mu division ye Makindye gwabadde ku kisaawe kya poliisi e Chibuli nga gwategekeddwa. Ekibiina ky'obwannakyewa ekya Global Running gwagenze okugwa nga abalenzi baguwangudde ku ggoolo 3-1 nga gwategekeddwa n'ekigendererwa. Ekyokulwanyisa obutabanguko mu maka. Kwandisabye gavumenti okwatirako nayo egyeyambe ng'abawala nga bano abeenyigira mu mizannyo gya sports nga ye field gye balabira ddala nti y'abasajja nabo basobola okukulembera nga bakozesa ebitone byabwe. Oluvannyuma ttiimu zombi zaakwasiddwa emipiira egy'omulembe wamu n'ebirabo ebirala.